tuli ku lifestyle nga bulijjo mubere nnyo kwanga mutukubirira. Ensonga z'ebyobufuzi zandiba nga zifuuse enzibu mu ggwanga. Naye nga sinatuukawo agamba ki Dr. Solo nkulamusizza ewebale nnyo gy'okwasaganya n'emikono gyaffe minaabeera ku lifestyle mutugoberera buli omu w'oli w'oli ng'ogobera lifestyle okola ky'amaanyi nnyo. Gentegeddeko agarunninga ku social media konna ge mawulire g'omwana omuwala amanyikiddwa nga Fifi the Queen oba gumuyita Fifi n'abitengero ono abadde akola ku Bikedde TV agali ogagamba nti alabika yagobeddwa alabika yagobeddwa okusinziira ku gayitingana n'agali mu nkubo ono aba yegasse ku Flavia Namulindwa ne Flavia yagobwa ekyagobya Flavia okusinziira ku getwafuna ng'agamba nti Flavia ekyamugobya kuwagira people power mumujjukira ebiseera ebyo nga kofira kalote kamuva ku mutwe era nga yagala okugenda okuvuganya esaidi zeri ewaba egomba East ne batuuka n'okusangana omuguwa ne Ronald Mayinja kukyania ani yeesimba okula people power era waita akaseera katono nnyo ne gafuluma nti Flavia fired from Bukedde TV era waita wiiki singa 3-2 nga Flavia agirinnya endege agenze bweru kakati n'omunnange naga Fifi the Queen kyandibanga agobeddwa ku Bukedde okusinga kugembuliddeko era mulabyekawo ku mukutu ogumu ga Facebook ng'ali mu kuyimba luyimba lwa lwengule era ng'aluyimbisa abadde aluyimbisa Nyike and with something muye ng'alinga you know verse zonna ng'aziyimba bino bye muyimba simanyanga obukuusa nga buwedde muliyambala engule efuga bbi ng'ali wedde muliyambala engule n'ebiranga bye mubiyimba batera okuyimba akayimba ku mukamanyi so akayimbira ddala with passion with love you know akatambi kwe kalimbu tufu ku social media ngayimba ngalaga efuga bingali wedde muli yambala engule kino nga kiwedde balikola bati kino nga kiwedde engule ningamba Fifi Fiona Fifi the Queen chandi ba munange so watozemu kumula ku Bukedde TV nga aweleza ku program yero ku mukaga gye bayita echencha cha weekend tebeunya kubanga agaliyo either suspended or fired lwa kuwagira people power mbu nze waswa Emmanuel bwebale nnyo okubanga mutugoberera tujageza ku tracing Fifi ono olatumufunye atatubuulire kyekikyakyamugobeza nze waswa Emmanuel bwebale.